Entebbe Express Media. Kugera kwe awa sibi yangu Mungu chawa agize kugana Mwilega mzei tamale mzei Gansa nzi waka kusawa anga mkaga na chitunga Wanga nzi nina ibawa nsura kumpi yao Laba singe wabangi uga Waba watata uchidi Wada watamale mzei Waga nsa nza agoku fako Nenga mbade nchi minti alimudua yo Kwetu minti waluwe enja ule Ya manye gendo kubira u Nenga tumenti mungu ateye agirango wabalabi Igenda kuchuka Iwe wasemba kumitaba Wiki inga satu ngolumbe temu naba muku wata Kulina limula kubanga bisele bise inga Yari anjagala nyo Tatila kujita unga tambu uziza Wada kwa mnimene waga mamu wade Yari yyo kubanga wade wanyi kile nyo chatu kanuga yatumye abansale ke mbiri nga aliwaka nengamu mungu wadde bukoze eki bususse abantu bamutwala mu ddwali kolo sadda yumulaba abadde mu ddwali atusubira nti anadda wagali ati agenda kuona tekyetaagisa mula mujja mula kulira mawuli nti wona agenze muganda mu mukwano gwamu ngeri nti abadde neiba kundo abadde yensaka abalimu Sinza kuogera nti oba mukonjeru w'ensonga nime kugamba nti twapuka ba Buganda okubeerawo kwe nange ng'akyali ne omwanyi ng'akyali mu munno sejja akyali mvubuka akanyumba kakali kasulamu tabiranga kuna di mutawana n'omuni n'ogumu ye muntu omulungi bakuba nti abantu bamanyira kino nti bamulaba akambu wala ekola bwati ne muntu wa ddembe ku kyalo kyonna era ekigwa awantu bonna budde kabira bakutuseeko Nze wanga wada ingira chere. Tuwapa mubiyo mkwano. Nye tuwapuka wa Luganda. Oluwa dala. Enyo oluwa munda. Kuwangu mutama wako wa galida. Naje uwa denyo na angi. Imamu wana agenza ingo kuzika. Tuwa kama kuzika. Mwaka gumu wabade yo. Yeno mwidenga ayogera. Nungu ze utambibi wabade ayogera. Enkola gananze na ye. Ukaba na maziki. Tuka gugunu mwagu. Agenza. Nye watu ye. Kugira kwa katonda. Kusaba katonda. Mwe guagulamize chisa. Hati nebapa mwela wagunye. Kuwanga tibibira biyamu. Mwa nika sodi. Watutunuratunuramu. Mwaka gumu. Mwakaruzi ngo manawu. Yuyo nefafewo. Kwanogo. Zaita male mulundi na ye mungu wa mwisi. Nuburumi. Kuburi kumutumazi. Siburumi nze kuruwangi. Ati niba za nzani. Bali yaba tuti. Nzani gwari sewo. Nchimanyi tinangi nkulaji. Nyangi nginde. Nkuwe gama nina kuguma nina penensi umutateka kwa jisabulu unji naleka omusinyi nga kulabika bulu unji wale sema vega sosi kufa genzi bama ugera kuchibi kuguma wanga penali ya kubo mabo ya gala gani bichibi ugendo mume singa konga kumupangu watu ilale biyamanyi kubanga kubude mkisaru ganda kugendi echibade chugwe wange echigwe uwe uzabada duka tuwa dina ye nakatimama ulaba hivivamu janjava elansa asiranyo mga misagi mkulu uwe Nse ni wadi mama wu amanyo gamba. Uli hati mama we. Ba ya aliseo. Ye gwa aliseo. Hati mama ye wali. Kanula mandiga. Nse kubano. Banga li maza ya mpanga li deko. Sijia gwenja kuzi. Zara yu familia ya sali. Noyo. Tamale. Hati ni muganda wa ireya soka. Kusinza. Kusinza bagu wengati wuno. Nja kuzi za wapa nanga ba. Umele batubema nyakutialonga kwebali. Nse utasanga wa sali sina. Bade tamale mwini gwenjo gena yu. Bebe. Omuntu olondamu mpanfe si buli omuntu omwagala okutya omulala kulaba bubi olowooza eggwanga alisigaza awaani kozi waabanga mutabani wa Isma omugenzi ne tamale mirundi be baadde basinga okukoonako ku gavumenti ogijjukiza mulina okukola kino mulina okukola kino olowooza eggwanga lifiiriddwa kyenkana lifiiriddwa nyo kibanga bona olaba nti bagenze batema emiti Temuli mjigenda kudamu. Nuhu wano simba kankati. Kujia kuzamu jina jenkane kanechi. Ngana jihuwa wano zamu. Lola vajia kutemanga. Guine miyake itanu. Guine miyake saku. Netoso vula nze. Kuwa ntunga. Wakati buli mwoto watia. Kuwa nguli wanakona kumazima. Kujia funo vusi. Kufono. Na isu. Kama laba demu vumu. Nga walu uchia uga nuga. Musa John. Gumulaba. Kumbe razu. Nenga wabati simbeko sila. Abati simbeko. Nga atacho. Nga wamu uzita mkoleji. Na chisula ngate muntu wabantu abantu mukujja kwabwe twagala tubakume babirenga waliwe mirembe era ebyo kwelinda tuli wano
ngaba bawusa butulaba wetuli tuli nanoone police nayo weri naye ngo bukumitwe wadde wetugenda kugoba wanga bana Uganda mujye mukungu bagire muganda wafe tata wafe mukuru wafe tewagenda kubera okavuyo konna kubanga anga fe twewadde yo nti omanyi mu bintu nga bino buli omwajja tulina mu buli kika ky'abantu kati buli omu alina ekigendererwa kye eky'enjawulo so tulina abo abazze okukungubaga naye ate abajja nga balina ebigendererwa by'obubbi eby'okulumya abantu awo wo tetukwatagana nabo era tubalabula njagala okutuusa okulabula kwange eri ajja nga azze kubba wano eri ajja nga azze kulumya bantu abakuba abantu ababba abantu temutawaana kujja mu lumbe kubanga tutaddewo security y'amaanyi era ndowooza mugira bayeetoolodde ekitundu kyonna tuyiyewo abasajja n'abakazi bangi ddala ate tukyayongera kubanga omugenzi ono abadde muntu w'abantu ate ayagalibwa kati tugenda kukikola n'obwagazi bwonna okulaba nga abakungubazi wano bavaawo mirembe kubanga tugenda kutambula bodde bagenda gitambuza abadde n'amaka ag'enjawulo kati mu kutambulawo wonna tugenda kubeerawo nga ffe security so abo abasuubira okulumya abantu n'okubba ebintu by'abantu tebutawaana kujja naye mwe abaagala okujja okukungubaga n'okutuusa okukungubaga kwammwe n'okulaga omukwano eri omugenzi mujje kubanga yo security weeri olwaleero tuli wano zana tugenda kumalayo ennaku bbiri then tuveewo program bwe nagiwulidde nti ate tudde ekyengera okutandika ne Friday so awo wonna tugenda kubeerawo mpaka mu kuziika twewaddeyo tukuume bannayuganda ate nabo batwesiga kuba batumanya era baze batulaba mu biti eby'enjawulo ne mu nkuŋŋaana ez'enjawulo so tuli bakugu nnyo mu nsonga eno twagala mwenna mujje abasobodde okujja mujje tukungubagire wamu security weeri okay. Okufa guno amawulire g'okufa kw'omugenzi Tamale Mugumbi kwakusanga amawulire g'okufa actually ndoza nagala jejjo saawa mwendeze ekiro kubanga badde nina wendi ngenda okutuukako okukeberako bwentu ku social media ng'amawulire ge galiko nga ndaba rest in peace muzeyi Tamale Mirungi naye ndowooza nti oba bya social media oba social media ebika n'abalamu naye ndowooza oba byakusaaga kaakati ne nkubakubako ku masimu ne nkubirako ku bannamawulire mikwano gyange bemmanyi nti ate bo tebeebaka nagenza okuwulira nga birabika bituufu ngenza okulaba ku makya ku rediyo nga byaddala boogera kye boogerako mu butuufu ne kinkanga era be nabadde nabo amawulire ne gabuna era awo wennyininnyini we nasinziridde ne ngamba no ansukuba nange wane waka nabadde simanyiiwo naye ne coordinatinga ne bannamawulire kimanyi nti mwe mutambula era mumanyi ebifo bingi ate bingi nti nono abadde munnamawulire munnamwe nga awawe era benabadde nkubira benakubidde benabadde nsuubira nekizuukika nga kituufu bamanyiiwo ne bandagirirawo nagenza otuukawo embeera eriwo nga automatically security kye kisookerwako ne nkubira pulezidenti waffe ono ne mubulya ku nsonga naye abadde tamanyi ne mutegeeza ne mubulira ekigenda mu maaso n'ampaga ahead ey'okubanga tukola deployment ey'okubanga tukola kyonna ekyetaagisa okulaba nga tuteekawo obukuumi so bannange we bali wano ono naye yakulira abakyala babawunsa abakyala era naye deployment waali wano agiyiyewo abakyala mubalaba we bali so ensonga zonna tuzikwasagana twagala tulabe Tamale tubasaasiddeko bannaffe naye mukama yagaba era yajjawo bafamire mwino kimanya nti simwe mwekka abanyoleddwa wabula neggwanga lirina okutwaliza awamu nze nsuubira ne gavumenti kubanga mwami Tamale abadde ayogera ebigambo eby'enjawulo ebimu ku byo nga biyambako gavumenti okutereeza olunsi ebyo babisoobye ngaffe abawadde wansi woba abato ku ye nze simumanyi ng'omuntu naye mbadde mpuliriza ebigambo bye mu ggwanga lino mulimu abantu aboogera n'owuliriza emboozi kuba lwetandise mpaka lweggwayo osobole okufunamu ekyokuyiga bambi tusaasidde nnyo abafamire abaana mugume musigale nga muli wamu obulamu bwebwo katonda abugabako kiseera obulamu bwa Tamale Mirungi okubeera nti abadde ayogera ekintu nga bwe kiri ngaali open minded n'okubeera nga y'omu ku bawandiisi b'ebitabo bye tubadde nabo ate nga
akwasaganya n'emirimu gya gavumenti ebintu ebyo n'okubeera nga bigasibamu ne message zazenga fuma omuyizeeko kigogo muyizeeko ebintu bingi era nsaba ne Katonda engeri gye siri wa famire ye at least nga mu famire ye muvaamu omuntu asobola okubanga ye kubanga kiba kirungi mu nsi gwe n'oyogera ky'olowooza nti kye kituufu omuntu oba ayagala ye n'akola ky'aba ayagadde naye nga gwe kyogedde nga bwe kiri kyokibadde kyakuyiga ky'amaanyi eri ffe however much nange bwentyo wendi naye nandisabye singa wabaayo omuntu omulala asobola okufuna eddoboozi ng'eryo ng'agamba gavumenti nga teyeekwekeredde n'agigamba ensobi weeri n'agigamba n'ekirungi we kiri tulina batono nnyo batono ddala naye nga bwe nkugambye ku bantu ababadde ku social media omwami Tamale wabadde ng'atandika okwogera mbadde nga mpuliriza kubanga mbadde njagala okufunamu ekyokuyiga mu biki by'ayogera kati ndowooza tusigazza mwami Gashumba naye ngamba singa omwana ono eyatutte erinnya lye era ali mu entertainment naye simumanyi ng'omuntu naye ngamba singa naye afuuka serious naggusanga ensonga nga bwe zibadde obanga taata we bw'abadde ng'aziggusa tujja kusigala tufuna ekyokuyiga naye nga tubasaasidde nnyo bannaffe omukama abagumye naye we tuli ebbakuuma era tusaba abantu nti tusaba abamenyi b'amateeka timuleke bantu bakungubage mu ddembe basiibule omuntu waabwe mu ddembe temujja musigale eyo gye muli muleke famire ya mwami Tamale n'ab'emikwano n'ab'enganda n'aba gavumenti abamufiiriddwa bakungubage mu ddembe amawulire ago gansanze mu jiimu nina wenkolako jiimu ekiro kati zabadde essaawa nga ttaano neomuvuka omuna ne bamukubira essimu ttaano ekitundu awo ne bamukubira essimu naagira nti Tamale irundi bwatyo nayogera bwati abudde mweyaggyeko essimu natugaa ye naayogera mu kusaagirira nti Tamale mirundi awese bwati we yakyogedde era nkijjukira bulungi naye fena ne tusooka buli omu kye yabadde akola ne tusooka tukireka ne tugamba bambi nga kitalo ekya Tamale mirundi amanya gange nze Mulumba Moses Jagwe Nkalubo nze pulezidenti w'ekibiina kyebayita Umbrella for Uganda Bouncers Association UBA ate nga tulina n'ekirala ekitutwala awamu kyebayita Uganda National Bouncers Federation omwo nga ndi vice president.